Abatuuze okuva e Nakasongola olunaku olwaleero beesitudde ne beekubira enduulu mu Paalamenti ya Uganda nga beemulugunya ku b'ekitongole ky'ebibira ekya National Forestry Authority NFA mu bufunze okubazibira amakubo agatuuka ku ddaamu gavumenti gye yabazimbira okufunamu amazzi amayonjo n'okwesera ente zaabwe. Bano bagamba nti abantu abasoba mu 20,000 okuva mu magombolola 3 be bali ku kizibu kino. Abatuuze nga bakulembeddwa omubaka wa Nakasongola County Mutebi Noah Wanzala balabiseeko mu maaso g'akakiiko ka Palamenti akavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi nga bagamba nti abantu abasoba mu 20,000 be bakoseddwa ebbula ly'amazzi eriva ku bikolwa eby'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibira mu ggwanga. Naye mu ngeri ey'enjawulo aba National Forest Authority bwe baatandika enkola yaabwe ey'okuteeka mu nkola bamaliriza nga bamaze okuteekawo boundaries oba emiziziko okulabika nga abantu tebakyasobola kufuna ki mazzi. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Nakasongola Victoria Zawedde ategeeza nga abalunzi mu kitundu kino bwe boolekedde okufiirwa ente zaabwe kubanga batindiga ngendo mpanvu okufuna amazzi. Kiba tekisoboka nga NFA eyagala okukozesa ettaka lino, tukatusabe nti ddaamu zino tuzisitule tuzitwale, tetujja zisitula naye tufuneyoko kasente tugende tusimire abatuuze amadaamu amalala. Mu kiwandiiko kyabwe ekisomeddwa Edward Buteera bategeeza nti ddaamu 9 ze zigaddwa okuli Kyankonwa, Katalwendo, Kiraka, Wampiti, Wakasambya n'endala nga zaasimwa gavumenti mu myaka gy'enkaaga. Okwesera ente zaabwe n'amazzi ag'okukozesa ag'awaka bazisimbako emiti, buli lw'ogendayo bakukwata. Obuzibu buva ku bayinvesita baafuna liizi okusimba kalitunsi ku ttaka ly'ebibira nga tebakoza abatuuze akagiri nga bagaziya ensalo zaabwe. Ente tezirina we ziriira, ate bagamba mbu gavumenti tekkiriza omuntu kusimba emiti mu mazzi wakati. Ddaamu endala zaazimbibwa ab'omukago gwa Bulaaya nga bwe batyo bategeeza ababaka nti eky'okubagaana okukima amazzi mu ddaamu eziri mu ntobazi kulinnyira ddembe lyabwe ery'obuntu nga bafiiriddwa ente eziwera mu kitundu ekyo. Nsomooza kubulwa wennimira, kubula wennundira abaana bange, kubula wenteeka ekyokulya. Tebina nawe tujja kuyambibwa ssente za PDM kuba akasolo tajja kulimibwa kuba enkima zonna kati zizze mu byalo. Eno yonna badigradingayo gye zaali zirina okubeera. Kazibe zino enfudu ze bagamba mbu abantu bazirekere obutiko, kati bo ate ab'ekibira badigradinzewo n'enkima zonna manya n'enfudu zonna zifudde. Gezaako okuweekubira enduulu ku bukiiko bwa pulezidenti obwa task force ku nsonga y'amataka mu ministry ya environment ne natural resources nga tetuyambibwa. Tusuubira nti palamenti bw'eneemala okuzuula kino n'ejja ku ground ejja kutegeera nti Nakasongola si tetuleeta bulesi lugambo wabula kye twogerako kiki. Era bagamba nti abatuuze bannaabwe bana bavundira mu kkomera e Luzira mu kiseera kino oluvannyuma lw'okukwatibwa ne baggulwako emisango egy'okusaalimbira ku ttaka ly'ebibira. Basibiddwa abaliko e Luzira basumululwe kubanga ensonga eri bweti, n'oba baatuula ku ttaka ly'ekibira tebatta muntu. Ate bano basabye Palamenti eragira ab'ekitongole ky'ebibira kiddemu okugula amakubo agagenda ku ddaamu z'amazzi ezaazimbibwa gavumenti abatuuze basobole okugakozesa. Twagala ekibiina ekibira oba ab'ekibira aba National Forest Authority babeere nga basobola okuteekawo amakubo abantu baffe basobola okuyita n'ente zaabwe banywese amazzi. Eza balebeke nga bafiibwako mu ngeri nga ey'aba bonafide occupant. And then even after meeting them, we will be able to move to the locus to be able to establish when they talk about routes blocked, are they blocked? Fred Kajubi yakusakidde eggulire lino. Russia emaze okuba nga yeddiza ekibuga kya Ukraine Bakhmut kyemaze kumpi emyezi 3 ng'erwana bwezizingirire okukijja mu mikono gya Ukraine. Bikakasiddwa aduumira ekibinja ky'abamashinale ekya Wagner ekikulembeddemu eggye lya Russia mu bikwekweto bino ng'enguudo zonna ezingira ekibuga ekyo zimaze okusalwako. Ab'ebyokwerinda mu ggwanga erya Ukraine balagidde abantu okwamuka n'ekibuga ekiriraanye ekyo. Ensiitaano y'abakirimanyi.